Balamusako onabe musinzira okubanga muwuliriza omukutu gwaffe guno gwa The Kampala Post. Mr. Update aka Ssegirinya Muhammad eyawangula owa MP Kawempe North n'olwaleero amiddwa bbeyiro. Kino kyaddirira Ssegirinya okuba nti yakwatibwa mu kwekalakaasa kwe yateekawo nga adimandinga abaana ba NUP be baakwata ne babaggalira mu makomera ng'ate tebabakkiriza kubaleeta mu makooti g'abantu ne babeera nga babateeka mu gamagye okuli Banubian Liba, Eddie Mutwe abamu ku abo be balaba nti bali nnyo keen eri Kyagulanyi ne babeera nti babateekako ebisangosango ng'ebyokubeera simanyi n'amasasi ebyo trap charges. So olwaleero alabiseeko mu kkooti naye nga abadde ku Zoom era bannamateeka ba NUP abakulembeddwamu omukyala amanyiddwa nga Shamim Malende ng'era saawe n'akitinga nga Woman Kansala Woman MP owa Kampala be bamu ku ttiimu ey'abalooya ebaddeyo ne bagezaako okwapulayinga bbeyiro eya Mr. Update naye nga bamanyi kkooti za Museveni era abaviiriddeyo awo naye nga babawadde update ey'okudda mu kkooti oba Ssegirinya okuddako mu kkooti nga 15 muguno omwezi. Katumusabire tulabe nti oba ku olwo banaamuta era n'okumusabira mu kkomera gy'ali abeere ng'ali mirembe bambi era ebikomera nga bwe mbimanyi. Mwenna batanaba kutweyungako mubeere bulungi. Bye.